Mukuru Kyagulanyi, abazungu nga bakufudde nnyo bbeega. Batuusa. Kati mukuru Calvin Kayanja zanaleereza okwo. Gwe awalampa Kyagulanyi ng'ogamba mbu afuuse musabiriza. Gwe omusabiriza wa Museveni toyinza kubeeramu na magezi gamanya nti Museveni naye abadde musabiriza waawa w'abazungu. Ate nga byafunayo atunda Uganda yonna yagitunda eri ku mabanja. Musajja mukuru ekitwe kikalu. Kikkirize kigaane. Kati Kyagulanyi okubanga alemesa amafuta okusimibwa era amagezi go matono toyinza kumanya nsonga. Amafuta ga Uganda gali simibwa. Ku bantu abatuufu abali babamanyi nti gayina okugasaba na Uganda naye nakyemalira. Kaguta Museveni ne mutabani imbuto ezaagala okugejja. Mutabani we agureke motoka bbiri eza kitoko asulenga anywa kiro misana. Ng'oyagala asima amafuta. Ng'olaba ku baleese obuleesi bajje. Bajje batuule mu palamenti. Namo banyweramu omwenge ne boogereramu samwasamwa ebitazimba ggwanga ng'ebyo by'oyasama. Ne bajja ne batunda butunzi mataka g'abantu. Mukulu nga toyina magezi ate bambi. Nze mbale manyo ina ku magezi naye nga toyina katoola. Toyinza omuvubuka omuto ngambo abazungu baremesa twogera luzungu e Uganda baremesa abazungu baleeta oluzungu olulimi lwatu lwogere. Gwe yogera Luganda na famire yo gasiya bulolu mbazaakuli. Yogera Luganda erinnya ery'oluzungu lyeggyeeko kitawa kutuuma ery'Oluganda ery'okubirimbwa. Lwaki oba ebivubuka nga bino bana mukama wakera ku makya n'obireeta? Kati gwe ng'okera ng'obeera bba wange tusula tulwana tusiba tulwana kuba totegeera. Toyina magezi. Toyina katoola mukulu. Toyinza kumanya nti Kyagulanyi. Endowooza y'ate sibe bano Museveni yajja n'embo n'omuggo ne Lugabire ng'azze ku ntebe okufuga. Kyagulanyi ayina amakaage ayina ebyobugagga by'ebikalu ebiri wali. Wabula bino byonna afiirira bannayuganda. Banange gwe eno part 1. Weetaaga okusomesa. Olowooza gw'osose obyogero ebyo. Buuza.